tubalamusizza abeeyo abaami n'abakyala abavubuka n'abatennyo. Gano ge mawulire gaffe ku ngoma nga gakusomerwa Survivor ne Lady Slide. Tuula, kalira, wuliriza, nyumirwa amawulire. Ensi ya Kenya ekyusizza eka emitwalo 4 ez'eddungu okusobola okutuusa amasannyalaze g'empewo ku buli muntu. Megawati 3 ze zigenda okufulumizibwa pulojekiti ya Turukana. Ebitundu 2 ku buli 100 ku masannyalaze agakozesebwa mu Kenya. Lino ekkolero ly'amasannyalaze agava mu mpewo lisangibwa mu kitundu kya Loyangalani. Eno yegenda okuba pulojekiti y'abannakyewa esinza okuteekebwamu ensimbi. Ekitongole ky'ebyamasannyalaze mu Kenya awamu ne gavumenti ya Spain beegasse okukwatira awamu okuteekawo layini etambuzagana amasannyalaze nga ga kilomita 428. Layini eno ejja kutwala amasannyalaze ag'empewo egagatte ku g'eggwanga era ejja kutambuzibwa ebiwujjo 365 biramba. Turkana yejja okuba n'ebiwujjo ebisinga obungi ku ssemazinga Africa ng'eno emenyewo ebiwujjo 131 eby'ekkolero lya Morocco erimanyiddwa nga Tarafaya. Amasannyalaze gagenda kukwasibwa kampuni ya Kenya Power okumala emyaka 2 okusinziira ku ndagaano y'amasannyalaze enaakolwa. Pulojekiti eno y'emu ku pulojekiti Kenya zeeteekateeka mu myaka 3 ng'era esuubirwa okwongera megawatts 50,000 ku masannyalaze g'eggwanga mu bujjuvu. Omwaka guno ebyentambuza y'amasannyalaze bibaddemu kalumanywera. Mu January ekitundutundu kya Kenya kyali mu nzikiza okumala akaseera. Abasuubuzi mu bitundu ebingi bagamba nabo beetaaga amasannyalaze agawera kubanga bakooye okukozesa genereeta entakera. Aba Ethiopia nabo balina amasannyalaze ag'empewo mu Ashegoda n'ekimu ku bifo ebisinga obunene eky'amasannyalaze ga sola kizimbibwa mu Ghana. Pulojekiti ez'ekika kino zijja kwongera obungi bw'amasannyalaze ku ssemazinga Africa naye okutuukiriza nsalesale wa 2030 ow'okutuusa amasannyalaze ku buli muntu yenna. Abakugu bagamba Africa erina okukozesa obuwumbi 3 obwa ddoola. Obuli bw'enguzi kyekyabadde ku mumwa gwa President Obama lwe yakyaddeko ebujjajja mu Kenya. Omusasi waffe MCL akabitumalireyo. Ensi ya Kenya yabadde mu ssanyu okuva ku muntu wa bulijjo paka ku wa poliisi nga President Barack Obama yakyadde omulundi gwe ogusooka ng'omufuzi. Bamwaniriza mu ngeri y'obwa Sseruganda era ng'omutaka kubanga Abannakenya bamutute ng'omwana waabwe akomyewo ewaka bwe yali ayogera ku kijjulo ekyali kitegekeddwa President Uhuru Kenyatta. President Obama yatendereza nnyo dimokirasiya ku ssemazinga Africa n'ayogera ku kizibu kya Al-Shabaab n'obuvuyo bw'okulonda e Burundi. Naye ekyasinga okumwennyamiza y'ensonga y'obukenusi. Yayongera okukyogerako mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire mu kibuga Nairobi ng'agamba teri kiremesezza byanfuna bya Kenya ng'obubbi kubanga obulyake obungi mu nsi butiisa bamusiga nsimbi. President Obama yagamba obulyake buteeka Kenya awabi kubanga abatujju bayinza okuyita ku nsalo nga bakozesezza nguzi era yagamba abakwatibwa bateekwa kuvunaanibwa mu lwatu kubanga kikulu okulaga bannansi nti amateeka gakola ku buli muntu. President Obama yakakasa nti okuwangula obulyake kusoboka singa abakulembeze b'ensimbo era nga beesigwa nga n'abanene abakwatibwa mu buli bw'enguzi bavunaanibwa. Eno y'engeri yokka Kenya gy'esobola okubuwangula. Nsigadde nze MC Yala nga mbaweereza ku Newsbeat. Webale nnyo MC Yala ogatutuusaako. Ng'oluusi we kimanyiddwa nti basiima ogenze, Judith Aya y'omu ku baakola ebyafaayo yadde nga yeerabiddwa. Newankubadde ebyakolebwa oluusi byerabirwa, Judith Aya naye yaliwo mu gyenkaaga era yali muddusi Nnakinku okuva mu Uganda yadde nga yeerabiddwa Abannayuganda ng'oggyeko abayizi 7 okuva mu Noyiwa abakuŋŋanyiza miliyoni 7 eza Uganda okuzimba ekibumbe ng'ekijjukizo kya Judith Aya mu 1969. Ono n'abakyala yali omu ku basinga okuwenyuuka mu nsi yonna nga John Akibua eyatuwangulira omudaali gwa zzaabu. Judith Aya mu bakyala kigambibwa nti naye yali muzibu era y'omu ku bakyala okuva mu Uganda eyawangula omudaali okuva mu mizannyo gya Commonwealth mu 1982. Twafunayo omulala amanyiddwa nga Ruth Kyalisiima ne Dokasi Nzikuru eyabalagawo kyayinawo mu 2006. Mu 2012 Willy Nannyondo naye yabalagawo kyayinawo n'awangula omudaali gwa bronze okuva mu Glasgow. Kyewuunyisa nti twerabidde nnyo Judith Aya omukyala n'atamezibwa mu kisaawe ky'emisinde. Yafa mu 2002 ewatali kijjukizo okutuusa abayizi mu Noyiwa bwe basazeewo okwekolamu omulimu. Buli muyizi yawaayo nnusu 10 okusobola okuzimba ekijjukizo kya mukyala Judith Aya omukyala n'atameggwa mu misinde okuva mu Uganda. Aka akatambi k'Ekinnayuganda ke batambuza mu kitundu kyo kandibanga kakolebwa mu kitundu kye baakazaako erya Wakaliwood
nga kakolebwa omuteesiteesi gwe bayita Isaac Nabwana eyatandikawo kampuni eyasooka okukola sinema mu Uganda. Mwami Nabwana yakuzibwa bajjajjaabe mu kaseera ak'emitawaana era olw'embeera tebaalina TV paka mu 1989. Yasigaliza kuwuliriza mboozi z'abakulu be nga bamunyumiza sinema ezaaliwo. Akatambi ka Wild Geese ke kaasinga omukwata omubabiro. Bwe yamala okusoma n'atandika okukuba amataffaali okubeerawo. Mu myaka 9 Roman Film Production netondebwawo. Oluvannyuma ne yeeyigiriza kompyuta n'okukozesa olugoye lwa green screen. Olwo n'atuukiriza ekirooto ky'okuvanga mu kiini. Kati ono omwami yakafulumya firimu ezisoba 46 ku butambi. Ani yatta Captain Alex ke katambi akasinze okumukolera nga kakwata ku mulembe gwa President Idi Amin Dada. Kakolebwa emitwalo nga 6 zokka eza siringi. Era bakalabye ku mutimbagano baweza obukadde 2 mu bungi. Mwami Alan Hoffmanis yasikirizibwa emirimu gya Nabwana kati ogw'okutunda Wakaliwood ebweru yagupatana. Ayambye okututumula Wakaliwood ku mutimbagano n'okukuŋŋaanya ssente okufuna ebikozesebwa ne studio. Mu Uganda abazannyi ba sinema bakolera ku bugubi n'abakozi b'obutambi tebafunamu olw'amalindirizi. Naye enkola y'okutetenkanya eya mwami Isaac Nabwana yayigiriza bangi okukola firimu ku ssente ntono ate nga za mulamwa. Ago ge gabadde amawulire gaffe ku ngoma. N'olulala tuula olindirira amawulire amalala agookya. Sigadde nze Survivor ne Ladies Like. Gano ge mawulire ku ngoma. Wulira amawulire. Tuula, kalira, wuliriza, goberera okuva mu studio paka ku street. Ge mawulire. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma. Goberera engoma, goberera engoma, goberera engoma. Goberera engoma.